Pulute benu abasinga balowooza nti kintu kiri awo kibeera kyakuzannyirako buzannyizi naye bw'oba ogitadde mu kifo nga kiri kirungi kibeeramu abantu bangi okugeza nga amabaala okugeza nga okuliraana washing base okugeza nga okuliraana boda boda stage egiri eziri located mu kifo ekirungi okola ssente eza ddala. Baniriza mikwano kyange abekomite ku mukutu gwa Wilson Mugaya official mukola kyamaanyi buli omu gyasinzira okulaba abatulabira emitala w'amayanja abatulabira mu America, Canada n'ensi zonna ezeetoolodde ensi okwetooloola mbaagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala bannyinaze aba house managers ba security managers abali mu nsi ez'enjawulo abali mu Buwalabu abali mu Qatar, Saudi Arabia, Oman abali mu UAE mwe namba tumiddeko nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala amannya Wilson Mugaya official ne business ideas tips saako ne farming tips wamu ne general lifestyle n'olwaleero nziguse ne vidiyo endala ekutuusaako obubaka obw'enjawulo nga bukwata ku kiki ky'osobola okutandika kiki ky'osobola okutandikawo n'akasente akatono akakwata mu bukadde bubiri n'ekitundu era nga kano si kalala obadde okimanyi nti bizinensi ya pool table naye esobola okukolera ssente. Pool table enu abasinga balowooza nti kintu kiri awo kibeera kyakuzannyirako buzannyizi naye bw'oba ogitadde mu kifo nga kiri kirungi kibeeramu abantu bangi okugeza nga amabaala okugeza nga okuliraana washing base okugeza nga okuliraana boda boda stage egiri eziri located mu kifo ekirungi okola ssente eza ddala era bw'ogaziya ekintu kino buli wamu ng'oteekawo obukadde bubiri n'ekitundu ku bubiri kuba kisinziira bw'ogula pool table ng'ekozeeko oyinza ogisanga muka mu kitundu oba bukadde bubiri oba kamu kisinziira ku muntu gw'oguddeko bizibu by'alina na bwetaavu bw'alina osobola okutandika bizinensi ya pool table. Abavubuka baagala nnyo pool table ate tewali mu nsi kisinga kuleeta ssente ng'abavubuka so muganda wange ali eyo nga oyagala okola nga weebase osobola okuinvestinga mu bizinensi ya pool table kino nkubuulira mazima era bye weetaaga okulabika nti otandika weetaaga obukadde bubiri n'ekitundu bw'osobola okutandikirako ekitonotono era nga wano ogenda kufuna ebifo w'osobola okuteeka bizinensi ya pool table era ng'ebifo ebirungi by'osobola okuteeka mu pool table nakugambye waliwo amabaala okumpi ne baala okumpi ne boda boda stage okumpi ne wobooleza emmotoka kuba abakasitoma abangi bajja nga balinda babakolereko services naye nga tebalina wakuwummulira so gwe woteekawo pool table yo abantu basobola okubeera nga bawummuliraawo nga bwe balinda services zaabwe zibakolebweko n'ebifo ebirala okulinaana ebibanda bya firimu nawe wabeerawo abavubuka bangi basobola okuwagira mu bizinensi eno eya pool table. So mukwano gwange osobola okuteekamu ssente biki ebirala bye weetaaga mweno bizinensi eya pool table n'ekirala kye weetaaga weetaaga okulabika nti ofunayo katent n'ebicovers ebisobola okukavalinga pool table eno nga bamaze okukola ki nga bamaze okuzannya nabyo obyetaaga bino biyinza okutwalira bibale wakati wa 3-5 mitwala 3-5 biki ebirala bye weetaaga weetaaga okuba nti okola eno bizinensi okwongera ku bakasitoma obungi weetaaga okuba wanga bu bonasi abamaze okuzannya weetaaga okukolayo okuleetayo ebirabolabo ng'oteekawo abantu n'otegeka empaka ezo nazo zikola kyamaanyi okulabika nti zireeta bakasitoma ate buli gye bongera okutraininga gwe abaafunamu kuba baba bateekamu ssente bwe bazannya kiki ekirala ekyetaagisa kati olunaku katugeze eno bizinensi teyeetaagamu nnyo kintu ky'amaanyi naye olunaku bw'oba nga osobola okusolozaayo 3,000 bala nti 1,500 zigenda kuwa ekifo renti 1,500 endala zisobola okugenda kuwona omwana pool attendant akolera ku pool naye kino ng'onookikola obulungi
oteko okubeera ne oteko kuwa ono mukoza akukolera freedom. Freedom kiki entegeeza? Omuwa freedom okubeera nga akola n'omuwa target n'omugamba bw'okola emitwalo ebiri n'ogiteeka wali ezisigadde z'okola zibeera zizo. Ajja kukola ne freedom, ajja kukola ng'alina ekigendererwa, ajja kukola ne target asobole okuba nti akukolera ssente zo nga ziggwayo bulungi ate naawe obeere ng'ofunamu. Ekisinga okutuleetera obuzibu bwa boss abasinga obungi, tulina akamiro kangi, oteekawo maana n'akukolera ayagala zaakoze zonna ozitwale. Soba omuteekerawo target n'omugamba njagala emitwalo ebiri buli lunaku, asobola okuwa emitwalo gy'ebiri ezisigalawo gye n'abeera nga yeeyiya. Okitegeera? So ekyo nakyo kikulu mweno bizinensi, kubanga teyeetaagamu mafuta okuggyako kalayita akeetaaga okiro nga abantu bazannya, weetaagawo kalayita. So akukayinza okugendera mwezi ogundi utilities ez'amasannyalaze ebiki, naye era tekiba ky'amaanyi nnyo. Puulu basinga gizannya misana lwaggulo nga oluusi teweetaaga na masannyalaze. So mukwano gwange, eyeyetipu ey'olunaku olwaleero gye nkuleetedde, bw'oba osobola era ng'olina ekifo ky'omanyi nti wano wakuŋŋaanirawo abantu bangi, osobola okubeera nga oteekawo eno bizinensi ya pool table esobola okukolera ssente mpitirivu. Webanga esobola okukola 1.5 amagoba buli pool, teebereza singa obeera ne pool 5, kiba kitegeeza oba ogenda kukola ssente nnyingi. Sigaddewo Wilson Mugayi official, mwebale nnyo, mwebale ddala, tusisinkane mu video eddako. Bye bye.